nkwaniriza mukwano gwange alaba programu osobola enkya lunaku raba mama munsi yonna oba mu luzungu kye twandibadde tuyita Mother's Day. Olunaku luno olukuzibwa mu buli weekend ey'okubiri mu mwezi ogwokutaano. Wanaunga programu osobola tusazeewo ate naffe tulukuze n'abalungu bano ababiri Nakato awamu ne babiri nga betugenda okubeera nga tuwayamu nabo batubuulire nga bo abakyala abaliko obulemu. Olugendo luno balutambudde batya olwa maama kwegamba obulamu babutambuza batya. Nkwaniriza nnyo mukwano gwange alaba programu osobola kantandike n'omulongo Nakato. Nakato nsanyusa okulaba. Kale maama nange nsanyusa okusaba. Abandaba mbalamusizza nnyo mwenna abakyala n'abaami. Nsanyu nga lingi. Naye nina okusanyuka. Amanya bampita Nakato Nakanwaji. Nsanyusa okulaba mukyala Nakato. Mami ate gwe erinnya lyo? Assalamu alaikum. Ntuusa okulamusa eri mwenna abatulaba. Tusanyuse nnyo okubalaba ng'ate muzze wano ku pulogulaamu osobola. Amannya gange mpitibwa Babirye Kulusumu. Bannange neesiimye okubeera nga ndi n'abalongo bano abakyala ababiri. Okusookera ddala Nakato ne Babirye, neesiimye nnyo okumpa omukisa guno basisinkana mwebale kukkiriza kubakyazaako programu osobola. Olunaku lw'enkya Mother's Day olunaku ng'olwo mwe mulwogerako mutya? Nzijukiramu omukyala Nalongo embeera gye yayitamu ng'ali naffe nga tuli bato n'okutuuka ku ssaawa ya leero nti tusobola okweyimirizaawo. Nalongo akyaliyo? Nalongo gy'ali mulamu. Olunaku luno mpozi nze mu mutima gwange nsobola okugamba nti ndi musanyufu nnyo okubeera nga nange nkyali mulamu mu lunaku luno olwa bamaama, era nga nange kati nange enaffe tuli bamaama nga bwe mutulaba wano. Ate bamaama abateenyooma era bamaama abafaayo eri abaana baabwe. Okay, tugenda tandika emboozi yaffe butereevu. Kati kantuukira ku kibuuzo ekyanjula programu yaffe. Kijja kitya okubeera nti abalongo ababiri ate bombi baliko obulemu? Kyajja kitya? Batunnyonnyola nti gwali omwaka ogwa polio. Omwaka ogwo gwali gwa polio. Tetwazaalibwa nga tuli banne balema nga bwe mutulaba. Twazaalibwa nga tuli balamu era twazaalibwa nga nawe bw'ozaala omwana. Mpozi bwe twagenda okukyebuuzaako ng'ennaku zino baatugamba nti baatugemolodde nga tulimu ki? Polio. Nali mwana muto. Walina emyaka yange emeka? Emyaka nga ebiri kuba kwe nalemalira. Kati simanyi obulamu obwo. Wabula nagenda okwetegeera nga siringa abaana abaganda bange abalala oba abaana bonna abalala. Ebyokusoma byali bitya? Ebyokusoma kwaffe tebyali byangu olw'okuba nti tetwalinawo ntambula nga bwe muziraba kati nti omwana n'omuwa boda emutwale oba emmotoka. Ebyokusoma kwaffe byali bizibu ddala. Okubaawo n'ennyukuta ze tumanyi kisa kya Katonda. Kuba tumanyimu ku bugambo butonotono obw'Oluzungu, tumanyi okubala ekyo. Naye nga ebibiina twakoma mu kya musanvu. Tetwasobola kweyongerayo kubanga twali bantu ab'okusitulwa. Twali bantu akwegamba nga ate naddala nze nagendanga nnyo nga neegayirira ab'obugaali okunvugako agenda okulima n'akuvugako n'akutuusa ku kibanja kye n'akulekaawo. Wagendanga okutuuka nga banno bafuluma mu buleeke oba wakatuulamu lanchi n'evuga okudda ewaka. Natuukanga n'ab' essaawa n'ekkumi nno nze gwe batadde ez'olweggulo. Ez'olweggulo olw'entambula yange nti yali nga nnafu. Naye Nakato ono yabeera nnyo ne maama naye nze Nakato yalinga nnyo mamizi galo mwenna temwazaalibwa ku lunaku lwe lumu. Kale Nakato ono yengeri ate yanafuwa nnyo. Ye yanafuwa nnyo era nga bw'omulabe yanafuira ddala.
kati bwentyo nze nintwalibwe wajjajjange gye nabeera omukadde ye naatambulako ne Nakato. Okuva we mwabeeranga ne we mwasomeranga wabeerangawo obuwanvu ki okugenda ku ssomero? Banna endoza zaalinga mayiro 10 oba nga zisukkanamu kubanga bwe mba nsuubira nze nasomeranga navanga eyo baayitangayo Bukuya munda eyo naye ng'otambula n'ebigene beerabira gye byavudde. Watambuzanga bigere oba walina ka wheelchair akabaliko obulemu? Natambula natambuliranga wansi nga bwe nkugambye nga nnyinza kusanga muntu ne mwegayirira nsaba kuntwalako agenda okulima gwe akedde ng'okeera ku bibyo bwe wansanganga ng'onvugako. Bannange bampeekanga ku mugongo oluusi nabo kubanze saako bwanga leti ate nga bo babakuba ne bakugamba fe bajja tukwata eti gwe tebajja kukwata naye gwe ntulabirangawo nga ntuuse. So kyotegeeza nti mwatambulanga kilomitazi 10 nga mwewalula bwewaluzi lw'oba tofunye akutwalako poteya. Nakato nawe ezo kilomita zona wazitambulanga? Nange nazavulanga naye ate nze olumu olw'okuba nti ye baabi yalinga ate ye yali wajjajja kati nze nabeera ne maama ne nfuna ogw'omukisa nze bantwalangako kagaali obw'olumu nga bantwala ku ggaali naye okusomozebwa kwe nasanga ng'abaana banvuma abaana banjereka kale nga bansekerera nga n'ebyokuwandiika nga mbivaako. Bwe kinyumiza omuntu atakiraba kayinza obutakitegeera kati olw'okusoma P7 mugimaliriza kyekyaddako awo? Kati okumaliriza era ekyaddako tetwaddamu kukola ki kusoma kolonga n'abakadde ssente zikoze eki zibaweddeko baliko bano bannaffe abalala bebazaala naye ate kaira tubeebaza kubanga abaana bangi baabaggaliranga mu mayumba nga tebabakkiriza kutambula. Babiri nga ebibuuzo bimaze okugwa P7 mugimaze obulamu bwatambula butya kuba abazadde ogambye bali tebakyalina ssente mwasigalanga waka mwa mwakuumanga ewaka nga balala bagenze kulima obulamu bwabanga butyawo? Era nga ebibuuzo bimaze okugwa twasigaliranga ddala waka omulimu ogwaffe gwabanga gwa kulongoosa waka gwe gwabanga omulimu gwaffe twatandika okunoonya obulamu ngaffe nti tubaddewo tutya oluvannyuma lw'okulabanga baana bannaffe tulaba bavuddemu bano bagenze Kampala bano bali luddawa bwe tutyo naffe ne tufuna ne tugamba naffe tuteeka okukola ki okugendako e Kampala era bwe twatuuka muno mu Kampala ate mwe twasinkanira bannaffe abatuzaalamu abaana nali nzize wa jjajja wange. Jjajja wange yali abeereyo omukono seeta kati nga gye nzize neŋŋamba nange kangendeko wa jjajja wange kati jjajja bwe munyumizaamu ng'alaba embeera gye ndimu ennimiro zeewala bikoza jjajja naŋŋamba beera otandika okukola ki ojja kukola ebyemikono era ojja kusobola bwe ntyo kwe kudda mu byemikono. Nakato gwe mu byemikono wasooka kuyiga ki? Byemikono gye nasooka okuyiga bukomo. Wasooka yiga bukomo era naawe wali wa jjajja oyo? Ewa jjajja nze nagendangawo bugenzi. Walinga obeera waggwa ebiseera ebyo? Wa maama wange. Kakati babiri osisinkana otya omwagalwa wo gwe wafunamu abaana? Yasanga mba oli wa senga eno ewa jjajja manya mukono bali bandese waka kati omwami ajja ang'amba byangambye nangamba ajja kusobola okulabirira kati naye nga ndiwozeka bajjajja bagenze mu nnimiro naye byangamba nange ne mbikkiriza ne bwatyo ne tugenda tutandika okubeera ffenna. Okuva ewa jjajja paka ow'omwami oyo waliwo bbanga ki like obuwanvu bwabwe? Ndowooza tewaali wawanvu kuba ndowooza emmotoka ya 2000 emmotoka yali ya 2000 naye ebiseera ebyo ebbiri zaabanga ssente nnyingi yazindekera yali yampadde tandika okubeera mwenna
abo tandika okubeera fenna tuzaala abaana era nno nalwanyo naye bambi naye bwe twazaala abaana abo kale twafunamu obutakkaanya ndowooza olw'okubanga olunange nali nnyongedde ate okunafuuyira ddala luli eyalinga yeewalula nga sikyasobola ndowooza nga ye omuntu n'alaba nti asaanidde ate okufuna ki omulala gw'abeera naye mwali muzadde abaana bamekawo twazaala abaana bana nasobola okuvaayo n'abaana bange n'omulekera ate amaka ne mulekera amaka nnyabo abaana abo okyali nabo kati era nnyabo ndi nabo omuwala omu yakoze siniya 4 omulala ali mu siniya omulala ali mu kyamusanvu n'abalala n'omulala bw'atyo waw weebale kusomesa fiizi zonna ziva muno mweno bizinensi gyendaba wano fiizi yenna nnyabo era tumujja wano nga bulaba bino bye tukola wano bwe tutunda ku mbira zino bwe tutunda ku butiiti bwe tutunda nga bwolaba kyakala wano gwe tulina wano asooka enzireko ewa nakato nakato gw'olina abaana bameka nze nina abaana babiri mu kiseera kino naye nga nazaala bana ababiri ne banfaako tukyali wano e Kasubi era amaloboozi ago ge muwulira emabega maloboozi g'amamotoka tuli wano Kasubi kumpi n'akatale era ng'abakyala bano ababiri abalongo abaliko obulemu webakakalabiza emirimu gyabwe yes era abakyala bano kye mbagaddeko nti mu mbeera yaabwe gye balimu ey'okwewalula tebasabiriza abaami ababalekawo tebabanoonya bafuba okulaba nga beebeezaawo wamu n'abaana baabwe tugenda kubeera nga tuwummulamu katini nnyo ddala ate bwe nkomawo tugenda kubeera nga tweyongerayo tuvaawo nkukulisayo nnyo mukuwummulako omukwano gwange gwe neyakatweyungako nkyalina balongo ababiri nakato ne babirye ekyenjawulo ekiri ku bakyala bano era ekintu kye neegombye ku bakyala bano nti mu mbeera gye balimu balina akayumba kaabwe nno mwana wattu ke bali mu kuzimba ke basitula okufuba okulaba nti ate bava mu bupangisa bafuba okulaba nga nabo babeerako n'amaka gaabwe ge babeeramu n'abaana baabwe katweyongereyo babiri oluvannyuma lw'okulaba nti bataata bano bonna bagenze kati olwo tudda ku kinyusi mwenga bamaama mupatikanye mutya okulaba nga mulabirira abaana kye mbagaddeko muli bakyala bakozi abaana bano mufuwabinye mutya nabo nakato ono yankubira essimu n'angamba baaba omusajja akoze eki yandeka mu nnyumba tuli mu kiseera kya muggalo tewaliwo kiriwo ne mugamba jangu tubeerewo tujja kukola era ng'ekiseera ekyo olwo nno nali nonkolera na mu tawuni eyo nga nkolerera kwera ku nguudo z'omu tawuni naye ekiseera kyatuuka bwe baatugamba ntuve mu tawuni tudde buli omu mu kitundu kye mwali bwe ntyo kwe kulaba nti tuli wano nga bwe mutulaba ne tudda wano wano wali watya waleeta ku nsimbi okusinziira eri mu tawuni gye mwali kale wano tewaleeta nsimbi okusinziira mu tawuni gye twali naye kye nsobola kale nga nze okumanya nti wano tetuteekamu nnyo transport nga ate agenda mu tawuni tetuteekamu nnyo transport enkuba bw'eba ejja ebintu bino mubitegula mutya ate nga nammwe mwekulula bwekuluzi tulina amatundubaali gaffe wano tulina ebiveera buli kimu kyonna tuba nakyo tubagundira enkuba bw'eba ejja ogenda okulaba abantu enkuba yiyo enkuba yiyo abakyala bano gye bava n'okubika tolaba nayo ekitegeeza katundu babamanyi enkuba bw'ejja nga badduka okujja okubabika batumanyi enkuba bw'etuuka bajja ne babikka ebintu bino kati mwemwegamawa era ffe tusigalawo wano nno tubanga twebikka mu bitundu baali byaffe bino mu biveera byaffe bwebanga ntonotono manvuuli ne beerawo tuwanirira bweba nnyingi amatundu baali gatweyimirira amazzi tegabayitamu amazzi gayitaawo bwe gatyo ffe tusigala wano kagulu mu kaffe wano ffe we tusigala so wano bintu ki ebyenjawulo bye mutunda ndabyekokka obutiiti ebitundibwa wano tulinawo obutiiti tulinawo obukomo tulinawo embira
tulina wo stocks tulina wo episode tulina wo preza basajja nikazi kwegamba byonna watandika na sente mmeko okutandika business yo ebade so inspirational n'enjagala n'abantu ojibalekere ko tufunze mu budde okutandika ne business eno ngabe mugira abawano nali omukyala nga nasooka na sumbusa nga zensiika naye nate sumbusa natandika ne kiremu eyengano ekyava mu pakiti bwentyo n'enzijanga ngeza omulimu gwange era obusente obwavaamu ate nga ndaba nti omuliro gumpisizza bubi kwe kusalawo ate okudda mu bino era bwe nali nga nzira mu bino natandika na butambaala omanyi buno obutambaala buno obwerewere buno bwe butye buno bamba buno bwe tukwata mu ngalo buno bwennyini buno obulaba buno buno bwe natandika nabwo buno nga bwentwala n'enkola ki n'ensala obulabi bwe nasalanga ne bagula ngenda okulaba nti okyatunda butambaala teekawo oko ne busokisi otunda busokisi teekawo oko ne kino otunda kino teekawo oko n'embira teekawo obutiiti ate nga bantu bananga te bebampaaki ate amagezi n'amaanyi era mwenna mbagamba nti akali tolinda capital mungi kubanga bangi mubeerayo nga mulinda capital mungi taliiyo mwennyini gwe capital amagezi go goba okozesa okufuna capital gwe weetaaga bw'obanga otunda oba osobodde okufuna endebe ya lumonde tandika n'eyo nsuubira nti gy'oguze ate bw'onoogirenga ate enkya kizo gy'okola ki okufuna naye bw'onoobanga egenze maaso n'okwera era n'osuubula endebe oluddako n'osuubula ensawuddako n'osuubula ki nsuubira nti bannange sente ezo zinyuma nnyo kubanga omanyi gye zikoze eki gye zivudde oba omanyi entandikwa yaazo tosobola kuzoonoona kapita wamwe ali omu gwe nenakato ne babiri kapita ali omu maama n'amagoba emufuna mugabanya yenyabo kale amagoba nnyinza okugamba nti oba tetugagabana kiryawo okugyako amagoba agaffe omwana yalwadde waliwo bweziti ono bamugobye bwe bityo ze sente zaffe wezisomezigwera neewunyiza nnyo nti mulinamu abaana bali mu secondary bizinensi eno yeevaamu sente ze ziwerera abaana abo bonna mukikola mutya nga ndabanga ekitasoboka kisobokera ddala singa obanga kangambe tikisoboka tuyita mu kwerumya okuwerera abaana tuyita mu kwerekereza n'ogamba nti ewabadde ekyenkya kati katulyewo ekyemisana nitulyawo kyaggulo n'ogamba nti mulidde ekyemisana ekyeggulo munaanywawo kyayi musobole okufissaako ate ze munaatereka bwe waweerawo emitwalo ebiri n'ogiwono gino gitwale ku ssomero oba oliawo landiroodi azze n'omuwa ate naawe bwoti bwoti bwotutetenkanye netusitematema waawo ndabira ddala nga mugirayo ddala ekifaananyi kya maama oli omutuufu kati omwezi muyinza kulanga sente mmeka era mugjako mmeka ezigabanya kino kiri kale omwezi wano bwe tubanga wakuba wabeerawo kale ennaku ez'okukola nga mu nnaku enkulu ng'ezo tuba tukola n'omanya leero n'otuula wano n'ogenda okuba ose buno ng'okozeewo ekkumi ogenda okuba ng'okozeewo etaano ne wabeera lwe lugaana n'okolawo ebiri naye bw'oba nti lugaanye ate ojjukira ziri ze wakoze emabega n'ogamba oba leero lugaanye ate jjo lwakola ki jjo lwatambula kale zo z'oba ofunye olunaku olwo toyina kuzirya kivubi kubanga omanya nti leero okoze ate waliyo lwenkyokukola ki obutakola waliwo olunaku lwe mutulano n'otafunirayo yadde ddala ekikumi ha maama ekyo bannange aliwo ekitiibwa mba muwaayidde buli maama yenna w'oli osobola okuweerera omwana wo buli maama w'oli osobola okulabirira omwana wo era nze nga nze nenya nnyo bamaama abazaala abaana ne mubawa bannyammwe ne mubasuula ddala nga naffe abalema abeewalula tetusuula mwana maama ffe abalema tetusuula bannange baana osanga omulema nga atambula n'akakopo ke n'akaana ke ku mugongo ffe wetubeera n'abaana babeerawo
Naye twewuunya munnange mmwe abatambula ng'osobola omwana kwe gamba oba mugalabanje mugalabanje naye affe abaana tubatwala nga nsonga nkulu eri obulamu bwaffe kubanga omwana ono gwe nzadde musuubira okuba nti ampeereza ate musuubira nnyo mu bukadde bwange okubeera nti aliyimirirawo kubanga nange sikoze eki simulese era nze nga nze ekyataata okuba nti ye tafaayo ku baana be yamanyi n'obukadde bwe be bataata b'osanga mu nnyumba ng'abulwa n'omwana amuweereza olwendo lw'amazzi oba omuzzukulu bataata bano tebaddangako okusooba kwagala kubabbako baana ha bataata bandikomyewo oba ne basooba naye naffe nga be bababbako tuli ate bakambwe nnyo eri abaana baffe nga nze omuntu nali muntu asuzibwa era nga omutima gwange gugamba nnyo nja kugende wa mama gundi nja gende wa jjajja gundi naye ekiseera kyatuuka nendaba ddala mu butuufu ddala nga nange nsobola okuyimirira n'abaana bange ng'abaale bakola ki bwe babeera nabo era nneebaza nnyo mmwe bamaama abayimiridde n'abaana bammwe nga temubasudde ate nenenya nnyo mmwe abasobodde okubasuula nodda muno mu kibuga ne weemyusa engoye oyambala za bbeeyi naye akaana wasuula mu kyalo kale mbagamba nti buli lw'obeeranga ng'ogenda okusuula omwana ku piiti ogenda okusuula omwana mu toyireeti fumiitiriza obulumi bw'oyiseemu ekitufu ekisobola okitufudde ekyenjawulo ku bakyala abalala tuli abakyala abasobodde okuyimirira n'abaana baffe mu buli mbeera gye tulimu nga tetubasudde tuli abakyala abasobodde okweyimirizaawo abatetenkanya ng'era bw'olaba wano bwe tutetenkanya n'omanya nti nakano kano bwe kaleeta olukumi kano kaleeta ebitaano kano bwe kaleeta ebitaano kali kaleeta ebbiri n'olaba nti tetukoze eki tetwerekeredde ngaffe tulaba nti tusobola okuyimirirawo n'abaana mukwano gwange omulungi puroguraamu yaffe bwetyo bwetambudde abakyala mubalabye baliko obulemu bamaama naye ate bekkiririzaamu ekyo nno kintu kikulu nnyo ddala naye nga sinaba kuwunzika puroguraamu eno njagala okwebaza ennyo n'okutumira abantu b'omu Kasubi banno bonna abategula ebintu by'abahajati bano ababiri ng'enkuba etonnye abajja ne mubikka amatundubaali abajja ne mufuba okulaba nga bizinensi yaabwe tetoba mukama katonda abampeere kye musinga okwagala enkya mothers day ng'olina maama wo aliko obulemu afubye okulaba ng'akukuza n'akulabirira ate gwe nga toliiko obulemu baka akantu k'ogulira maama wo omwebaze omusiime kubanga bamaama bano bakola kinene nnyo okufuba okulaba nga tubeerawo kyova olaba nga graduation parties ezisinga abaana babeera bagamba maama maama yaliwo ku kino maama yaliwo ku kino ku graduations 10 oyinza owulira nga 2 nga taata yeka gwe bawaana banaye bataata mubeera luddawa mufube nammwe okulaba nga mwenyigirayo nnyo mwenyigiramu nnyo okulaba nga mulabirira abaana abaana babasiime n'olwo olunaku amannya gammwe gawulikike bataata bafuddeyo okulaba nga mulabirira abaana bammwe tubeebaza n'ate mwe abasuddeyo abagulekedde omulimu ogwo bamaama tusaba nammwe musobole okulaba ng'abaana bano mubalabirira kubanga abaana baffe bano balinga nga assets enkya be bakuyamba kati omwana nga tomuyambye enkya kiba kizibu okubeera ng'akuyamba njagala okubeera nga mbasibulirano mbagambe nti Happy Mother's Day omukama Katonda akunkuumire weeraba.